Mbaniriza ku kitundu kyaffe ekyokubiri nga twogera ku sales process oba engeri ebintu mitendera gye tuyitamu okutunda ebintu byaffe. Nwe twagambye nti steps ziri musanvu katuzitemu wano mpola mpola. Ekisooka tukiyise prospecting, locating and evaluating potential customer. Wano yengeri jo soka nofuna customers bosuubira nti bano basobola ekintu kyange. Bweba nkoko n'ogamba mu tawuni yange kira oba enansana bantu kya basobola okugula enkoko yange eno. List eno ogikola. Olumwa abamu osanga mikwano gye bebakuwadde amannya ago n'ofuna amasimu gaabwe n'obeera ne listi y'abakasitoma abasobola okugula enkoko. Kati bw'ovaawo n'olyoka obasunsula okumanya kasitoma ki omutuufu mu abo bonna abiri be ndaba mu kira division, si bonna tebanaagula naye bano be basobola okugula. Kati n'olyoka olaba by ani alina ssente, ani asobola okugula mu bungi, ani ali kumpi nange. Jjukira ffe abali mu by'okutunda twandyagadde omuntu ali okumpi. Tetwagala kwongera mu cost ya transport nnyo. Olina okwekenneenya bakasitoma abo n'ola nti bakasitoma waliwo kasitoma gw'osanga muzibu nnyo, kizibu nnyo okumumatiza. Kasitoma oyo nayo si mwangu. So olina okwetegereza n'owekanya bakasitoma abo n'olaba ani asinga. Kati bw'ova ku step eyo, step eddako gye tuyise preparation oba pre-approach, awo gwenga kitunzi, gwenga salesman, gwenga transporter olina okwetegereza mu business eno ani nanyiniyo, ani gwe kikakatako okukola decisions. Bweba restaurant ne nyingira mu restaurant ndabe waiter oba ndabe manager, manager bwaba mukyala ndabe bawe ani akola, ani atera okugula ebintu. Ekirala nga weetereza olina okumanya business eno ekola etya, omusajja ono asasula bulungi watasasula bulungi, business eno bweba woteri n'omanya ensasula yaayo eri etya, akusasula nga wamaze emyezi esatu oba asasulyawo cash. Kati awo kikuyamba n'otereza n'omanya nti okay eno business jenakola ki jenagenda nayo. Kati step eddako awo genze n'otuuka wa customer. Jukira omu customer wamusomye edda mumanyi kyeyeetaaga kyeki, abeera wa, agula mu bungi ki, ku sente ki, asasula atya, ebyo byonna obimanyi. Kati ogenze otuuseeyo, kikulu nnyo gwe nga kitunzi okulaba nti oli smart, oyambadde bulungi, oyogera bulungi, oli mukakamu. Abazungu bagamba first impression matters. Engeri gy'ozze owa customer nkulu nnyo. Asono kugwa n'agamba tetwagala batembeyi, tetwagala nkoko ate nga gwe otunda enkoko. Ayina restaurant lwaki agamba nti tetwagala nkoko? Ekyo kitegeeza nti olina okwambala bulungi, olina okwogera bulungi, olina okuteekawo omukwano wakati gwa wa customer naawe. Mfuru ganti haa nyine nkoko ziri wano ntunda gula kakaga nedda. Olina okuteeka omukwano gwe ne customer awo alyoka agula ki ekyokola ki ekyotunda. Olumu ba customer abo mikwano gyo be bamukuwadde, oba olumu okwata bukwasi simu n'okuba essimu n'ogamba halo nnyabo bampita gundi nvudde ku Goodleisure Farm nyine enkoko za broiler zentunda, nyinawe namu live n'endala ensale, ebintu ng'ebyo. Oba olumu osanga kasitoma oyo bulijjo akugulako, osanga bulijjo akugulako naye yogera bulungi ne kasitoma walyoka akukkirizeemu amanye omugaso gw'okola ki gw'ebintu by'oyagala okumubuulira.
step edako jetu se presentation. Presentation katiolese vya maguzibyo customer yao utanso kumulida vikuata ku company yo wapa business jokola. Kati wanumbade njagala ofuno ubude uloze ku bobo tambu doli mutau nao mutau na mamu kampalomo no inga lifti no sangamu CEO boss wa new vision na akubuza ntisewo otunda chi mukavera wali muchi juki la lifti evanga ku lifti ku floor 1 da ku floor 2 or 3 wayagala okoma kati mudachi ke mu 23 omugulira chi njagala okirowozeeko eje Twitter presentation kati bano bakitunzi batu wa modo obengeri josolo ku okugeraganya ne customer awo tujita Aida si Aida ono mwala wa Haji Nedda ono Aida mlala Aida oyo leta etegeza attention oba awareness tugamba nti gokugera ne customer soko ofune engeri jomu kwata mbulungi abachala ababera bize mbutali babera wana ye oyino kufune engeri jomu kwata bulungi either omubuza deno lyo kumugamba lwachi chicho chomwagaza chicho otunda bocho ichinde cho chikulu nyo abantu ababera bize toina appointment nabo nayo ino kulaba nti ofune engeri josobola okukola chi okuba okumuteka ku mabbali noyogera ensonga hizo ekirala bakita I interest oyino kulaba nti customer omuletera okwagala ekintu ekyo kyotunda oyino kulaba nti ofune engeri omwagaza ekintu kyotunda bweba simu ng'eno oyino okumulaga nti birungi ki ebiri ku simu eno bayita Galaxy Samsung oyino okumulira advantage ki eziri awo battery yayo etwala obudde okugwako eyina interneti eyina Facebook eyina Twitter eyina ekifaananyi kirungi kaprint clear ebintu ng'ebyo bikulu nnyo so interest leetera customer nga tonnayogera kirungi ebikwata ku product eyo ekyamaguzi ky'oyina njagala customer awulire nga kyamu senti product yeeno yennyini gy'ayagala gy'abadde anoonya I letter D mu Aida ya fetu jise desire giza ku kulaba na customer omuteki mu ekiro ekirowoozo nti kino kye kine kye nyini kya danunya bwe baye simu bulijjo jakaba yeno ye nyini jolese bwe ba nkoko nga gamba nti bulijjo nonya customer amuntu anansa supplying nga bulungi enkoko nga tezimugwako azileta mbudde ebintu ngebyo gezaako kulaba nti omuleetera okulowooza nti kituufu yenze gw'obadde onoonya eno y'enkoko gy'obadde onoonya bweba size naga nti nze nnoonya enkoko ya size weight 1.2 kilos nongamba nti ye kituufu yeno enkoko gy'obadde onoonya then ne tudda kuleeta e gye tuyise action awo twagala oleetere customer akole agule tuise mitendera mingi twogera naye tumuwulira ebirungi ku kyamaguzi kyaffe naye kati njagala agule ndowooza babeera mu butale mutera okubala baabaami n'abakyala abatunda amasuuti naki atuuka n'okugikwambaza n'akugamba ati yambalamu olabika nga bosi kafitingi keeko wetunulire mu ndeberwamu ebyo byonna obugambo obwo obusendasenda agezaako okusenda olyoka okole ki ogule ate ekyo kintu kikulu nnyo kuffe bakitunzi osooka okugera bulungi ku kintu kyo osooka okugera bulungi TV yo naye nga siguze eri abaloosi so tugezeeko okulaba nti buli kye tukola tulaba nti customer aguze ate bw'amala okugula tukise satisfaction gezaako okulaba nti customer musanyufu ku bintu by'omuwadde ekintu ekyo kikulu nnyo bw'aba musanyufu enkya ajja kukomawo agambe nze ngula waagundi ndowooza mutera okukira nga mu butaletale n'omwana omutuma butumi nti genda wahajati saafiina woba ogula naye nga wakati awo waliwo maduuka mangi agaba nti abatunda ekyo kyennyini ky'oyina so kikulu nnyo okulaba nti customer awo musanyufu
Ekirala customer oyo asooka okuwulira n'abala nti bannange buli bwe njagala omuceri buli bwe njagala enkoko enjoki ngenda wa owa mwami gundi ne mwami gundi ekintu ekyo kikulu nnyo. So aida yaffe gye tubadde yitamu engeri gye tukola ki gye tusobola okutunda ebintu byaffe naye njagala ojjukire nti kikulu nnyo gwe nga customer nga atunda ekintu okulaba nti owuliriza nnyo customer ayagala ki customer agamba ki mukkiriza ayogere mwina awo oyagala kutunda bintu byogende naye kikulu okuwa customer chance ayogere owulidde kati step eddako kyetuyise objections olumba customer bagaana n'omugambako n'agamba nedda sijja kugula sebo bei yeyo n'agamba sijja kugula n'omugamba kale waliwo ka discount n'agamba sijja kugula so olumu webuuza lwaki customer agaanye okugula ebintu byange olumu osanga yali akikozesezaako nekitamugendera bulungi osanga ebbeeyi oba waliwo abalala balina products nga zino zoolese so kiri kugwa okulaba nti ogezaako n'omanya customer kikyasobola okugaana mu kwogera kwawo ng'olina engeri gy'osobola okukola ki okumuwulira n'akwetegereza ate ekirala gezaako togezanga kukuleeta customer kyatakuwadde ng'ekizibu ku product yo bw'aba mukyala family nga omwami azze kukyalirako togeza n'oyogera kintu kibi ku muwalawo nga bali bamusiimye so ne product yo togyogerangako kintu kibi nnyo gezaako kulaba nti customer omuwa reasoni lwakyali yandiguze naye ate kikulu gwe ng'atunda okwekkiriza mu product eyo mu kyamaguzi ekyo kyolina olina okukyekkirizaamu n'ogamba kituufu ebbeeyi yeeyo 2,000 enkoko ya 2,000 ye nange gikkirizeemu naye bw'oba tokikkirizaamu tolina bwona akitunda kiba kizibu okutunda ekintu ky'otakkirizaamu then ekirala kituufu kikulu nnyo okumanya ne budget ye customer wo ekyo kikuyamba n'omanya n'otambulira bintu bingi nnyo nga naye ebbeeyi ye engeri ebintu byasobola okugula bitonotono tweyanziza katulabagane mu episode yaffe ey'okusatu.